ebirabike ebya Danny Magic. Amanya abiri ekigambibwa nti gavuddemu aga Danny Magic. Bwatyo Kyagulanyi Center munawona ekyo ekisoose. Essasi eryokubiri labba plate bwe lizze ku motoka ya Kyagulanyi likubye omu ku ba bodyguard be oba akulira security ya Kyagulanyi eyamuweebwa akakiiko k'ebyokulonda amanyikibwa nga Kato. Era ettama lyonna ne liyulika. Wano Kyagulanyi Center mu ssaawa ono luziri kukonekkereza mu 7 avuddewo n'anoonya eddwaliro eriri okumpi n'atwalayo Danny Magic n'omusirikale wono Kato okufuna obujjanjabi obusookebwako. Obujjanjabi obusookebwako olumaze okufunibwa wanono nga bamazeewo essaawa nga nnamba mu ddwaliro. Olwo ne boolekera e Kampala basobole okufuna obujjanjabi obulala obusingawo. Banono batwalibwa mu motoka Kato saako ne Danny Magic batwalibwa mu motoka oba ambulance eya David Serukenya onono nga yesimbyewo okuvuganya Makindye Ssaabagabo ng'omubaka wa Parliament. Bwe batyo munnange ne babavuga. Kyagulanyi Sentamu agambye sigenda kupowa baganda bange babatwale e Kampala musobole okufuna obujjanjabi nze kaneeyongereyo ejjinja muganda wange nsobole okulaba nga nnoonya akalulu. Kyagulanyi Sentamu olutuuse ejjinja ne bamulagira okukwata bridge ku bridge enkadde oba olutindo. Olutindo olukadde bwatyo ne bamuyesa ku lutindo olukadde nga kabangaliza amagye ne poliisi zeekiiseewo. Njagala okutegeeza bino byonna nga mbikunyumiza. Robert Kyagulanyi Sentamu obedda awerekebwako ebimamba ebisukka mu 18 kabangaliza amagye ezisukka mu 2 ebimotoka birole ebitambulirako abasirikale ebiwere 7 abasirikale batambulira ku bigere oba mu buli kitundu kyotuukamu nga tobala. Tuddeyo ku bridge. Kyagulanyi Sentamu olutuuse ku bridge eno ne bamulagira okuyita munda. Bw'ayise munda bwatyo gy'asanze ambush, nyizo giyita ambush kubanga abasajja bano wabaddeyo bamajebeereere nga bwemumanyi ekitundu kino kiri mabega wa Nalufeenya. Wabaddeyo bamajebeereere nga be beetooloddeyo mpaawo kaaga ng'akyagenda mu maaso amasasi gatandise okuvuga. Amasasi amayitirivu gatandise okuvuga. Driver wa Kyagulanyi Sentamu abadde ku steering amanyikibwako erinnya erya maaka ayagadde ayongeze mu speed ataase mukama we. Abasajja badde bakutte migemera wala mu uniform ya Uganda ya UPDF ng'eriko akabonero ka Uganda batandise okuwandagaza amasasi mu motoka ya Kyagulanyi. Kyagulanyi ne banne ababadde mu motoka eno bakugamba tebamanyi ngeri gye bawonye olw'ensonga abasajja babadde babatunuzaamu amasasi. Emipiira ebiri ne rimusaako gitudde bagikubyemu amasasi. Esayidi eya co-driver kansoke nkuyiseko wano kati nitweyongereyo buto. Abantu balindiridde Kyagulanyi kukuba buli waayitawo amagenda n'amadda nga woobalaba. Bote bapowa okumulaga omukwano n'okumulaga nti bali naye. Katukomewo buto oluvannyuma lw'amasasi gano okuvuga side ya co-driver etuulako omubaka Francis Zaake naddala mu motoka zino nga batambula mulaale zino eyiseemu essasi. Wotunulira ku ndabirwamu mu bifaananyi bye tukulaze wayiseewo essasi naye kennyini Zaake agamba tamanyiwa werikote nga musajja amutunuzaamu emmundu olw'ensonga omusajja amutunuzaamu emmundu n'atandika okukuba amasasi. Zaake aluddewo olukumala eddakiika nga 2 nga tannakikakasa nti akyali mulamu. Zaake oluvannyuma azze engulu n'akakasa nti akyali mulamu n'atunuulira ekituli kye bayisizaamu essasi n'addamu n'asirikirira eddakiika endala 4. Zaake bw'abadde anyumya ku bino byonna ebiyengeyenge bizze ng'ayagala kufulumya maziga mu maaso ge. Omusirikale omu kubakubya amasasi awuliddwako ng'ayogera yes we have killed him era oyo tazeemu kulabika bwatyo n'abula.
balowoza zanti Kyagulanyi Center mosanga bamumaliriza ne batandika okuwandagaza amasasi amangi okusobola okukanga abalala babadde bamugoberere motoke zibaddeko okuvaawo akaseera kabadde kazibu nnyo era akaseera kabadde kakusiriikirira nga buli omu tamanyi munne kikyaliko eky'omukisa omulungi Robert Kyagulanyi Center mwavuddemu nga mulamu Francis Zake avuddemu nga mulamu Amaka driver avuddemu nga ye awunze tamanyi biki bigenda mu maaso bwe batyo munnange bwe bayise mu butemu oba obulabu obubadde bulina okubatuusibwako olunaku olwaleero Kyagulanyi Center mu bwamaliriza wano ayise olukungaana lw'abamuwulire mu kifo ekyo kyennyini bwe batyo munnange n'abategeeza nti takyasobola kweyongerayo na kampeyini zino olw'ensonga atambulira mu kutya okw'amaanyi atambulirwako ebimotoka bye bayita ebimamba ebisukka mu 18 atambulirwako kabangali za poliisi buli wadda ezisukka mu 3 abawagizi be babakubamu omukka ogubalagala Kyagulanyi Center mu konvoyi ye ne weba etambula nga tewali muntu ayimiridde mu kkubo abasajja batandika okuba amasasi n'omukka ogubalagala ewatali nti alina w'ayimiridde ewatali nti waliwo abantu abamukuŋŋaaniddeko wabula abasajja bano beerowooza bwerowooza munnange ne batandika okukuba omukka ogubalagala mu bantu bwatyo n'agamba olunaku lw'enkya wamu ne bannayuganda bakulumba akakiiko k'ebyokulonda bategeredda kiki ekigenda mu maaso luno lwafuuka lutalo oba kampeyini abantu battibwa abantu bakubibwa tiyagaasi katono nnyo kuzaako emabega mu ddwaliro gye batutte Dan Magic mu ataaka eyasoose abasajja bano abasirikale n'ebimotoka byabwe nabyo byatuuse mu ddakiika mpaawo wezaaga ne bitandika okukuba omukka ogubalagala mu ddwaliro mwennyini ne batandika okukuba amasasi mu ddwaliro mwennyini jjukira eddwaliro muno mulimu abalwadde abatali baakyo Robert Kyagulanyi Center mu mulimu abaana abato abaakazaalibwa mulimu abali mu mbeera embi nga tebaagala yadde kaleekaana naye abasajja baamaze eddakiika 2 nga bakuba amasasi omukka ogubalagala mu bbanga nga bwebe bwatuka eyo y'embeera ebaddewo olunaku olwaleero emmotoka zino zoolaba baganda bange zoolekedde kudda waka Kyagulanyi agambye kaasooka alumba akakiiko k'ebyokulonda asirisa ebbanga ddene ng'abamunyigiriza ab'ebitongole by'okwerinda ayagala kumanya akakiiko k'ebyokulonda kaabivaamu magye ge gabikwasaganya ne poliisi oba akakiiko k'ebyokulonda kakyayina obuyinza ekibuga jjinja olunaku olwaleero amaduuka gasiibye matale abantu baakedde buna bwankya saawa 12 okugenda wabadde kampeyini abalala baasigalizza ne batagenda nga balinda kugenda nga basoose kukola kasente munnange tebagenze olw'ensonga amagye gabasazeeko buli musirikale ali ku konvoyi oba ali mu kkubo Robert Kyagulanyi Center mu gy'agenda okuyita akola n'amaanyi okulaba ng'asanyusa mukama we mu ngeri y'emu we tubadde ng'emmotoka zino zimaze okkubibwa amasasi wabaddewo omusajja akutte essimu agenda akuba bannamawulire ebifaananyi era ekigendererwa tetunnakitegeera buli munnamawulire abaddewo buli munnamawulire abaddewo akubiddwa munnange ekifaananyi ekigendererwa tetunnakitegeera njagala okutegeeza abo bonna aboogerera eggwanga lino obambireke naye nga kiri nti bye tubagambye bye byamazima abanaavaayo ne boogera byonna bye boogera mugyeeyo vidiyo ku mikutu egy'enjawulo muzibalage ng'oli bwe yavaayo n'agamba nti Robert Kyagulanyi Center mu yagaana okusula mu wooteeri kubanga yali tetuukaganye na mutindo abaana ne balaga vidiyo nga ba DPC RPC RDC balagira Robert Kyagulanyi Center mu nti tolina kwebaka wano tewatugambyeko nti ogenda kwebaka wano n'olw'ensonga eyo tosobola kusula wano munnaffe genda naye oli yavaayo buvina ayogera nga tasoose kumanya nti social media yamukubadda n'emwetoloola n'omulundi guno mugenda bawulira
Ori ajja kuvaya gambe Robert Chagulanyi. Yayagadde ayite ku kiddo. Robert Chagulanyi yayagadde otomera abasirikale. Naye jjukira nti ATPT leero zibadde za mirundi ebiri. Eyasoose Dan Magic, Sadan Magic. Yewaddeyo ng'omuzira. Bwatyo munnange akakebe kakanisita kano akabwatukanga bbomu ke babadde bakanyugidde Robert Chagulanyi Ssentamu. Munnange ne kakubamu ye ne kamwabya omumwa. Ennyindo n'amannya abiri ne gagenderamu. Abantu bangi batiisibwa mu kampeyini zino ze tulimu, si bannamawulire, si basirikale, si bannaddiini, naye nga Katonda yekka y'alina ensi yaffe.